One more time, abakombi bannange baswiti abamanyi okubeera nga nga mukomba bulungi ebbakuli nga mumanyi okubeera nga munaaza essowaani bannange mulekera okubeera nga mwerabira okomba ku kali akatuli akookubiri kano akali emabega kano omwana wabeera nga muyonjo nga she is clean nga she is lit bw'ogamba nti ogenda kubeera ng'omukomba ku bakuli obeere ng'onaaza ku ssowaani awo emabega kakatuli akookubiri lusongola olulimi oyiseewoko katini bwote katini oyisaawo katini waliwo onnyonyogeze waliwo obwagazi bwagenda kutobya emmana by'otasuubira otooka okubeera ng'omwana omuzina ng'emmana yeetobye akusammuliza amazzi so obeera ng'onuuna emmana teweerabira kkombako nekkali akatuyoyisaawo katini okalinyiwoti.